Omutabaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo mu Kampala ne Miriam mwebaze David asibye alambula ekibuga Kampala nga wabula abantu ku byokwerinda ono nga lina batabaganya poliisi okuva ku poliisi ya Jinja Road Katule Kampala mukadde ne wandege yabatambudde okuva ku CPS nga bayita ku Kyaggwe Road oyo mpaka yana mayiba buli wadde bayita abasuubuzi akalipagano n'abatambuzi nga bangi ddala akubiriza okutwala paaka ya bus okujinkira okukebera abantu abayingira okulaba nga bibala obubenje bonna. Bano beewunyiza olwa bbaasi ezibadde zijja nga zitikirawo zidde ekiwaliriza okuyitaago ba bbaasi banyole ensimu lwaki badde ku bulamu bw'abantu matiga. In case a vehicle has not been serviced, because this one here, this one has just come. They don't want to have to buy it. You need to see. But now, they are right. But I'm going to have to buy it. It's a returning route, sir. Bano banyonyola ensonga lwaki basaabaza abantu mu ngeri bw'etyo. Muyingide wano tubalaba. Naye mangu n'emotoka muddayo. Gali badde yatuuse dda naye olwa akavuyo akali mu kkubo ng'emukono jamu egikwata essaawa ssatu. Abasirikale bayingira ebbaasi okukebera abantu engeri gye batuddemu. Muyife ebisimba mu bbaasi za YY waliwo abantu bangi ate nga bbaasi ejeemu ku emu. Ku bbaasi y'akakiisi mwebaza asanze abantu beesindika kwe kubalagira basimba olunyiri lumu bayingire. Ku bbaasi emu abasirikale bejje kuba byalo aba LD balabiddwa nga beesindika okuyingira basobole okweyuna ebyalo. Mwebaze ne bandi batambudde nga bayita ku mwala era abavubuka batula mu mwalo balabye ne badduka. Ku Nabugabo Road bakuta abavubuka babiri abadde balwana ne batwala ku poliisi paaka enkadde. Katusazeemu kakugattani anaasinga yakola ki twatasiza ne balemu. Bagenze mu kikubo ne bakubiriza abasuubuzi okulagana ne poliisi okulanga abalala obumenyi bw'amateeka mu kiseera kino eky'ennaku enkulu. Batuuseko ne ku Min Price ne bakwata omuvubuka badde atobeza okukozesa empale emu okunyagulula abayise. Mwebaze akubiriza abasirikale emitundu gye batambudde okola n'amanyi okulanga bakuuma eddembe mu biseera bino. Mudebi Sulaiman yakusakidde Green ku Lwabukedde TV.